buli bantu bonna oba walokoka oba tolokokanga oba oli mwavu mugagga yasoma tewasoma oli mumpi oli muwanvu oli muganda oli munyankole mu Amerika mu kyoli mu lango mu dinka kikukakatako okutendereza Mukama. Abantu bokka eggulu lye bitasobola kwewunya nga tebatendereza Mukama be baki? Gamba neighbor nti abafu. Gamba neighbor ng'ogenda omuvaako sooka omulemereko naye nga tonnamuvaako mugendi nga sinnakuvaako weewalanga nnyo okubeera omufu. Era bw'obanga mu kyaki ng'essawa yatendereza Mukama ng'olaba omuntu atatendereza Mukama tomalanga budde omugobangako mwoyo gwa kufa. Kasita olina nange omuntu nga tatendereza Mukama nga watendereza yatudde gwogolanga bw'otyo omukono gandi mu linnya lya Yesu ngoba omuzimu ogw'okufa ogukuliko muveeko mu linnya lya Yesu. Kubanga abafu be batakola batya bokka mu Bayibuli be balina layisinsi ey'obutatendereza Mukama. Genda mu kitabo kya Bayibuli mu kitabo bakiyita ekitabo ky'amateeka eky'amateeka olwokubiri mu luzungu ye Deuteronomy. Njagala kwogera ku ekyo kyempise all you need for your destiny. All you need for your destiny. Kyonna kye weetaaga oba ekintu kyokka kye weetaaga olw'amagenda go. Bameka abali wano ng'olina amagenda ng'oliko gy'olaga. Nze nakoowa okwogera n'abantu nga byenjogera si bye byabwe oba okwogera n'abantu ebitabakwatako. Bameka abali wano ng'oliko gy'olaga. Oliko gy'olaga? Aishuwa buno obubaka bubaka mu linnya lya Yesu. Buno obubaka bw'abo bokka abaliko amagenda. Buno obubaka bw'abo bokka abaliko gye bagenda. Buno obubaka bw'abo bokka abaliko kye bagenda okufuuka. Bw'oba tolina ky'ogenda kufuuka totuleetera bbugumu lya bwereere kwata Bayibuli y'ogende. Bw'omanya ndi gwe toli omu ku abo abalina kye bagenda okufuuka oba tulabira saavisi ye eweddeko genda. Era nze sigenda nakwewunya nga nkyabuulira ne nkulaba ng'osituka ogenda nga ndi oyo omu ku bo. Kama yebazibe. Bino byabo bokka abaliko kye bagenda okufuuka. Mulimu mutima gw'owulira olina ky'ogenda okufuuka. Okiwulira? Siwulira. Okiwulira? Kino kye mmaze okuzuula. Ensi eno erimu abantu ba bika bisatu. Mu nsi muno mulimu abantu ba bika bimeka? Bisatu. Baliwa? Abasooka beba abalina kye bagenda okufuuka nga nokimanya bakimanyiiko. Be basooka. Ab'engeri ng'eyo mu Bayibuli bakiikirirwa omusajja Yozefu, omwana oli omuto mutabani wa Yakobo, nga mwana muto naye ng'akiwulira era nga n'ebirooto yabiroota era nga nokiraba akiraba nga kirwanyisibwa naye nga tawanika ng'akiremeddeko nga gandike kibe ki kye naloota olunaku lujja kukya kigenda kubeerawo. Abo modolo eyo bali unresistible. You cannot resist them. And it doesn't matter how many times you put them in danger. Nebo bateka mu danger minuuni nga 15. Nebo musula mu kinya wangi avaayo era n'akifuuka. Nebo muteeka mu kkomera avaayo n'akifuuka. Si kyabawulira siwulira aŋŋamba nti amiina. Nebo muwaayiriza tokimuggyako. Nebo mwambula ekyambalo kye taata we kye yamutungira tokimuggyako. Ne bw'omuteeka mu lujegere ng'omutwala Misiri kumutunda ng'ogenze mutunda nga muddu toyinza kuzikiza Katonda kye yamuloosa kyagenda okubeera. Sinnawulira abantu baŋŋamba nti amiina olwaleero. Abo bo bakula bakimanyi. It doesn't matter how much difficulties they go through.
ne bayita mu buzibu obufaanana butya basigala beekutte ku kirooto, basigala beekutte ku kirooto nga bagamba batya nti ayayogera mwesigwa n'okukola y'alikola, ayampita mwesigwa n'okukola y'alikola. abo ye gurupu esooka. bo omukiise waabwe mu palamenti bamuyita Yosefu. They know who they are going to be. They dreamt about it. They are aware. You cannot stop them. Abokubiri, gurupu eyokubiri, bo eggulu lyeri balimanyi kyebagenda okufuuka, bo baba tebamanyi. Era balivinga obulamu bwabwe mu ngeri ndala nnyo, era bakola bingi nnyo, era tebeesembereza na Katonda nnyo, era baba tebamumanyi nnyo, naye nga tebasobola kukyusa Katonda kye yabawandiikako nti bali kibeera. Abo bakiikirirwa Sawulo ow'omu Bayibuli. Balunda endogoyi nga tamanyi nti alibeera kabaka, n'atambula obulamu bwe bwonna nga tamanyi nti alibeera ani kabaka, nga talina ne idea. Mu kika kyewabwe tewavanga yadde Owero si wano, naye nga atagenda kuba kabaka. Si mwana wa mulangira, si mwana wa mumbejja, taata we tabangako mwami yadde wa Erosi, naye nga Katonda aga nti gwe oli mu kulunda ndogoyi, ne essaawa yonna ngenda kufuula kabaka wa Isirayiri gwe. Abo bo batambula tebamanyi, era ne Katonda bw'ayogera nabo emira ekisinga obungi n'okuwulira tebakola batya, tebawulira, basigala baleadinga their own life, their own way. They live their life their own way, nga talina na idea, talina na crew nti alina kyagenda okubeera. Ngambye nti oluusi Katonda ne bw'ayogera ab'engeri nga n'okuwulira tebawulira. Kitwala Katonda kusooka kubuza ndogoyi z'abakitaabwe. Era abo bafiirwa nnyo, ab'engeri ng'eyo babonaabona nnyo kuba kitwala ndogoyi kusooka kubula. Katonda okukwata attention yaabwe ayogereko nabo, amugenda egundi nga nakuyita dde okufuuka kabaka, naye nga tebalina na idea. Abo nabo gye bali, era yandibanga yoyo yennyini neighbor atudde akulinaanye. Mugambe ntukwaniriza. Wanji wandyagadde nkwongera abookusatu? Wanji bosi beetaaga kuwulira. Abookusatu mundeke mbaleke, kuba nti walyagadde kizuula nga yeggwe. Abookusatu bazibu, bo babayita feeders, baliwo okujjuza kifo. Baatondebwa nga tewali nnyo gye bagenda, era nga tewali nnyo kye bagenda kufuuka, naye nga baateekebwawo kujjuza nsi, kubeerabeera waawo, naye nga tebalina nnyo destiny. Gwe singa wali Yuda Isikalyota n'omanya Katonda kyagenda okutondera, wali mugende katontonda. Kyenjogedde kiwulidde? Singa wali Yuda Isikalyota n'omanya Katonda kyagenda okutondera, n'okisomako wali mu Katonda ge ssebo ndeka tontonda kansigaleyo. Kubanga Yesu amwogerako bw'ati, aga nti kyandibadde kirungi singa teyazaalibwa. Omwana w'omuntu agenda nga bwe kyamuwandiikirwa, n'ezi musanzo yamulyamu olukwe. Kyandibadde kirungi kale ye singa teyazaalibwa. Can you imagine okutondebwa nga ozze creating a chaos, nga kyekikuleesa ozze kutabula bantu? Nojja mu kyaki ngeno naye nga gwe kyakuleeta kugitabula, nga Setaani yategeka nti alitabula ekkanisa, naye nga alinoonya gwakozesa nga yali baggwe. Ani yali agadde okutondebwa ku lwekyo? Wanji n'oba ku nsi nga wali abakusongamu olugalo nti oyo amaka gange tegaali tabuse, naye omukazi oyo bwe namuleeta ewange n'asulawo ye yagatabula. Ani yali agadde bamutondera ekyo?
oliraga nti nze saaligudde bizinensi yange yali eteredde, naye olwaleeta omwana mulenzi oyo sente zonna n'azibba. Ate naye yazibba ogenda omukebera nga talina kyalina, naye nga ye yafukibwako amafuta kumenya biyimirira. Oyo nze nalisabye aleme kubeera gwe, nawana aleme kubeerawo. Ngambye nalisabye aleme kubeera wano, ate nalimusabye aleme kubeera gwe, nalisabye oleme muzaala aleme nakulabikira mu makaago. Era bw'obanga ge mafuta ge wayambala ago gamba nti ngeekutulako mu linnya erya Yesu. Nga gwe wayambala omwoyo omufaafaaganya olutuuke wano nga bafiirwa, olulinnya mu lyato ly'omuntu kweganga golinga Yona. Yona olwatula mu lyato lya banne, buli akaali mu lyato baakafiirwa. Bannange mmwe abakola bizinensi musabanga nnyo, musaba Katonda aleete ba partners n'abantu be mukolagana nabo, kubanga twali nnyo bizinensi eyinza kugenda mu maaso okutuusa nga olina ba partners abakuyambako gitwala mu maaso. Naye ate bw'obanga obasabira osabanga nnyo kibuyaga aleme kuleeta Yona mu lyato lyo, kubanga ogenda okutegeera nti ono abadde Yona nga tosigaza akantu mu lyato. Bayibuli ga baasula endiboota ne basula emigugu naye ng'omuyaga tegupowa, eryato lirimu kiyona. Kyajemera dda Katonda. Katonda yakigamba genda Ninevi, kigenda Talusiisi. Atudde mu lyato lya banne, eryato lirimu ya bizinensi, eryato libadde litambula bulungi, ali muli. Basudde entala z'enkejje, basudde entala z'engege, basudde endiboota, basudde gonja, basuula amatooke ne basuula nga bagamba nga balowooza buli lwe basuula kibuyaga anaakendera, buli lwe baasuulanga kibuyaga nga ayongera kutabuka. Mpaka lwe baabuuza naye bannange ani ali mu lyato muno omukyamu? Ate kumanya omuntu omubi aba muzibu. Yona yali yadduse dda nga yeekwese mu kyemba ey'eryato eya wansi, ne bwe baabuuza tebaafuna ansa. Mpaka lwe baga bannange buli tusamiresamireko, buli muntu akoole Katonda we, kuba Katonda omu alabika aganye, tuyite ku bakatonda bangi nga wa. Mpaka omu ku bagezigezi abaaliwo lwe yakkirira wansi mu kyemba eya wansi ey'eryato, n'asangayo Yona n'amubuuza waayo oli otya, nga bamusanga yeebase. Abantu bazibu bebakira mu bintu bya bannaabo. Omuntu aliko dayimoni, aliko ekimugoberera, aliko ekisiraani, niyebaka mu bintu bye. Bamusanga yeebase mugagwe. Nogamba gwe ssebo, omuyaga ogenda maaso gukyogamba toguwulira. Nguwulira. Ne bamubuuza ovaawa, naga sayidi yeeyo. Olaga wa? Talusiisi. Gwani? Nze Yona. Kikyuli ku ddiiru kyo, ffe tuli basuubuzi, gwe tugenda kusuubula, gwe ogenda kusuubula ki? Naga nti actually okutwaliza wamu nze sina nnyo kye ngenda kusuubula, naye ndi ku lugendo lwa bujeemu. Ne bamubuuza osinza Katonda ki? Nti yatonda eggulu n'ensi. Ne bamubuuza kati eno gy'olaga ogenda mukolera ki? Nti tewali. Namujeemedde. Yabadde ngambye genda Ninevi neŋŋaana kati ngenda Talusiisi. N'abaga naye wulira nno, n'abagamba naye ate bwe mba nga munaawona ekibaliko. Bwe muba munaawona ekibagoba mulekerawo okusuula endiboota zammwe. Nze kennyini nze gwe mba mukwata munsuule mu nnyanja eryato lyammwe linaatereera, kubanga ndiko ekizibu. Omwana omuwala wano yaliyita zibu edda ennyo wano, yagaa nti ezibu, yagaa ndiko ezibu ligoberera nze kimwe kyemuvudde mufiirwa buli kyemulina. Ne bamugamba singa wakyogedde nga wakayingira, kati endiboota zaffe zigenze, entala z'enkejje, sente za banka. Ne balyoka bakwata Yona nga bamusitula ng'endiboota endala, ne basuula mu nnyanja bwe pow! N'erukwata yali yamulinze eddaawo, nayo n'emumira, n'emuvuga ng'emuzaayo ku kizinga ky'e Nineeve gye yadduka.
wangi mwana wange Katonda muzibu bwakutume wantu n'ogaana okugendayo mu lyato lukwata yeekutwalayo lwakuba ndi weetuuka okukutwalira ng'ofiiriza abantu ebintu byabwe. Gamba nti obwengeri ng'eyo musazaamu tansembereranga. Sikyabawulira kyogere gandi obwengeri ng'eyo musazaamu tansembereranga. Bannange tewali kibi nga kwerinanya muntu mujeemu. Omujeemu tabonaabona yekka. Omujeemu bw'aba abonaabona abonyaabonya n'abalala. Gwe tomanyi bungi bw'abakazi babonaabona wangi naye ng'obujeemu buli ku bbaawe. Ogwo yajeema naye nga mukazi wattu abonaabona abaana batudde waka enviiri zimukutuseko ziwedde ku mutwe buli muzigo bamugoba kwega omwami nga yajeema yagaana okuwa ekimu eky'ekkumi. Bannanga okufumbirwa omusajja atawa kimu kya 10 ofunanga ennaku n'ozisiiba kubanga embooko bwe zitandika tezikuba ye yekka mwena zibakubira wamu ebimubaako naawe bikubaako. Gamba ndi omujeemu tabonaabona yekka abonyaabonya abalala. Omujeemu bw'aba kabaka baafuga bonna babonaabona. Omujeemu bw'aba mwami omukyala abonaabona. Omujeemu bw'aba maama n'abaana babonaabona. Omujeemu bw'aba pasita ne baakulembera bonna bakiyonkako. Kyova olaba nga kyebagwaniranga okusabanga bulijjo obutakoowanga otegeere ng'ekika ky'abantu b'odiiringa nabo. Otherwise ojja kubampinga mu bantu abakyamu ebibagoberera bikusammukire. Bakiwona batya ekyo? Bakiwona na kusaba nti nga tonneegattana muntu yenna mu bizinensi wangi kisabireko. Gamba Mukama omuntu ono yegondeetedde ali atya tokyamukanga bukyamusi na bino ebyomubiri byokka byokka by'omulabako. Buuzanga ku Mukama. Oyagala kufumbirwa musajja wamusabira wabuuza Mukama oba yeye oba gwe wakoma kulaba manya American Haiti manya omwana muwanvu nga mudinka manya bannange ojja kuba ku muntu ng'alina ekimugoberera osiraane naye mwena musiraane mwembi. Wasaba n'otegera nti kwe kwagala kwa Katonda. Ngambye ne bw'aba mukazi omusabiranga totunuliranga kabina kokka na ntumbwe manyanga n'ebisa ebiringa ebyendege n'ensingo biseera ebyo byokka si bye byetaagibwa mu muntu. Weetaaga n'okumanya future ye. Weetaaga okumanya ki? Weetaaga n'okumanya future ye. Gwe naawe lowooza nga wanoonya musajja kufumbirwa n'ofumbirwa Yuda Isikaliota. Ekisooka byonna obwannamwandu bwe tebubeera wala nnyo. Ekyokubiri buli ssente zonna ze muli ewaka ziba nzibe. Azibba ku Mukama azibba gy'akola n'aleeta ewaka ne mulya. Olaba kufuna bizimba ku nabaana kumbe ssente za Yuda zabba. Bano abantu oba bazze olwaleero bannange. Waliyambulireeyo ndowooza baneetu kuba akafaananyi mukyala wa Yuda yali ku ki? Ssente zonna ze baalyanga ewaka zaabanga nki? Nzibe. Ate azibbangako ewalala azibba wa? Njagala ombulire lipooti z'abaana ba Yuda bwe zinaafaanana nga ne ssente ze basomerako azibba wa? Azibba wa Yesu. Kati nga gwe mukyala oli wakati w'ebyo byombi okimanyiko ndi bba wange ye Yuda Isikaliota ensimbi azibba wa Yesu n'aleeta ne tusomesa obwana. Olaba kaana kusiriwala kuvulula ndusu n'ogamba kyo kiki kino mwe mutava mu mabanja. Ngambye byonna bye naayogera olwaleero ne bwe munaabyerabira musabirenga nnyo abantu be mugenda okuwasa oba okufumbirwa. Totunuliranga kabina kokka ntumbwe yokka n'amaaso gokka. Totunuliranga American Haiti. Totunuliranga kamoroka kazaavuga kokka. Kebeeramu n'embulamu bwe obw'omwoyo otegere future ye bweri. Oba waliwo abalokola bazze wano olwaleero
gambako nti amiina. Obuli abo onoosaba Katonda anaakulaganaga nti oyo mwesonyiwe namutonda kumala emyaka 27 ku nsi yokka. Wangi siwulidde Katonda ayinza okuga nti oyo mwesonyiwe oyina emyaka 26 ate oyo namutonda kumala emyaka 27 ku nsi yokka. Mwesonyiwe bw'obanga toyagala bwannamwandu mu mwaka gumu. Katonda tasobola kulaga ekyo, asobola okukiraga. Akiraga nogamba waayi kanesonyiwa omuntu wa Mukama yamuleeta kumala ku nsi emyaka 28 ate kati yakamalako 27 kamuleka agende neme kugenda naye. Ekimanyi nti waliwo abantu abamu abawerekera abafa. Wangi wali okitegeddeko nti waliyo abafa naye nga tabadde wakufa ku olwo naye ng'awerekedde oli abadde alina okufa ku olwo ng'agudde mu gaapu etaliye. Tolaba nga kabi kali kutuula mu mmotoka ng'otudde mu mmotoka naye nga mulimu omuntu alina okufa ku olwo. Koga ne mufiira obwereere naye nga mufudde na muntu abadde alina okufa ku olwo. Kintu kimunoonya ne kimunoonya era okukkakana nga kimutuuseeko. Kati bw'oba otudde omuli naani n'okiraba nga kitwalizaamu okugulu kwo oba obulamu bwo ganda ekyo nkisaza mu linnya lya Yesu. Waakiri Katonda akulagenga nti omuntu ono oyo aliko omwoyo gw'okufa musembere wala. Katonda tayinza kulaga naganda emmotoka gy'otudde gisituke mutuula mweri. Takisobola ekyo kikola ekyo. Akisobola ne bweba nnyonyi nga wabadde omanyi okusaba obulungi ekuleka emmotoka eyabikira omupiira ekajjansi ennyonyi yo neekuleka. Abagenderamu abagenda okufa bakole batya? Bwe ziba za Yesu z'okuba zongeremu amaanyi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Naye knowledge eyo ogifuna ddi? Era okola otya okubeera mu spiritual safe zone? Oteeka okuba ng'olina obudde bwa Katonda yakutonda, ng'ofissa obudde n'oyogerako naye, n'omubuuza eby'olugendo lwo bwe biyimiridde, n'omubuuza baani be wandikolaganye nabo ne baani b'otaalikolaganye nabo, n'omubuuza wa gye waaligenze ne wa gye otaaligenze, ani gwe wandifumbiddwa n'ani gwe otaalifumbiddwa, ani gwe wandiwasiza n'ani gwe otaaliwasiza. Katonda mwanange bw'omubuuza asobola okulungamya olugendo lwo n'alungamya bulungi ebigere byo. Olunaku ne lukya n'agamba oyo mwesonyiwe, oyo kolagana naye, oyo nze mukuleetedde, oli setaani yamuleese, oli azze kukaabya amaziga, oyo azze kuwasa okaabenga emirembe n'emirembe paka lw'oliva ku nsi. Olikaaba ng'obuliri bwe bubeera bujjula amaziga buli kiro, oyo n'omwesonyiwa nga bukyali naddala bw'obanga amaziga Mukama yakuwa matono. Emanyi wali abantu abatafaayo nnyo nga ye Mukama yamuwa amaziga mangi n'ogamba ekijja kijje kankiyingiremu. Mukama yeebazibwe. Nagambye olwaleero njogera n'abantu bokka abalina amagenda. Era nga ne kyennaza okwogerako nakisimplify nze bwe nagambye all you need for your destiny. All you need for your destiny. In other words, the only thing you need for your destiny. Katika nkulage. Waliwo omuntu ayasobodde okubikkula kyamateeka 8:18. Nsomera mpulire. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo. Kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga. Ne boddamu? Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo. Kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga. Ye lwaki abukuwa? Lwaki akuwa obuyinza? Somawo okkirira tuwulire. Anyweze endagaano ye yalayirira bajjajjaabo nga leero. Lwaki Katonda ayagala kukuwa obugagga? Anyweze endagaano gye yalayirira bajjajjaabo. Ekitegeeza nti Katonda akimanyiiko nti wakati mu bwavu endagaano tegenda kusobola kunywera. Gwe ng'osigadde oli mwavu.
katonda akimanyiko nti gwe ng'osigadde oli mwavu. Nothing much he can do with you. Nothing much can be accomplished. Nothing much can happen. Nothing much. Gwe ng'osigadde oli mwavu, waliwo bingi katonda byagenda okusubwa byatagenda kulabako. Number one of the main reason lwaki oteekwa okufuna obugagga mbw asobole okunyweza endagaano gye yalayirira ne bajjajjaabo ba Ibulayimu. Kubanga yabagamba wait, yabagamba talireka baana ba Ibulayimu kufa bwavu. So nolwekyo gwe ne bw'obanga tobadde wakugaggawala, katonda agenda kugaggawaza lwampaka kuba alina endagaano gyagezaako okukuuma. Ani awulira ngambeko nti amiina? Naye tuddeyo waggulu olunyiri gye lutandikira kuba ye wali message ey'olwaleero. Naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga onoomujjukira lwaki? Kubanga oyo yakuwa amaanyi gwe okufuna obugagga. Ani agaba amaanyi? Siwulira, ani agaba amaanyi? Kati ewandawule bwe wali ononayo ki? Obanga katonda yagagaba, mama Fino omutawaanyiza ki? Nze mbuuza, emmindi gy'okeera okufuuwa, ofuuwa yaki? Bw'obanga olunyiriri olumanyi. Olinawo ekisoma nti emmindi yegaba amaanyi omuntu okufuna obugagga? Mu bannabbi b'obulimba ono nayo ki? Buuza oyo akulina nti kati obudomola bw'amazzi bukumenyera ki? Ani agaba amaanyi abantu okufuna obugagga? Siwulira, ani agaba amaanyi? The only price that you need to pay, ebadde mentioned at the beginning of the verse. Agambye naye onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yakuwa obuyinza okufuna obugagga. Z'okubazaani ezo bannange. Hallelujah. Listen. Olunyiri no luyinza okubanga bulijjo obadde olusoma naye nga lwakulema okutegeera. Ngenda kweyazika ku budde bwo katono nnyo olwaleero nkuyamba okutegeera olunyiri luno. Ono bunjazika. There is a price to pay. This verse, this scripture is conditional. It's not a plug and play. It's conditional. Bakugambye era onojjukiranga Mukama Katonda. Bameka bali wano nga oyagala obugagga Katonda bwagaba? Okakasa. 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 Obwagala. Nze abuuza. Gwe ne Katonda mulina nkolagana ki? Singa osazeewo kwewa rates, singa osazeewo kweratinga, kwewa bubonero, out of 100, how do you rate yourself as far as remembering your God is? Katonda omujjukira komawa, omujjukira ddi, omujjukira otya? Biki by'oyinza okusongako olugalo ebyalaga nti olabika omujjukira? Kubanga batugambye era onojjukiranga Mukama Katonda wo, kubanga oyo yagaba obuyinza abantu okufuna obugagga. Abagaggawala bonna yabata, yagamba gwe nkukkiriza, gwe nkuganye, gwe nkutadde, gwe nkusibye, gwe nkugulidde, gwe nkuggalidde, gwaggulidde aba amuggulidde, gwaggalidde aba amuggalidde. Kubanga bwaggulawo si kyabawulira, bwaggulawo ate bwaggalawo oyo gwe weetaaga.
oyo gwokola otya kankubulire teweetaaga kirala kyonna weetaaga Katonda nga tonnanyweza nkolagana n'abantu bonna bwe badde ofuba olabe ng'obatuukako onoonya bizinesi kaadi zaabwe bambi onoonya essimu zaabwe bakubireko onoonya gye bazanyira goofu ogendeyo bambi orabinga shoulders nabo onoonya gye banywera ogenda otuuke n'okunywa omwenge mb'ofuukeko mukwano gwabwe ofuba nnyo bambi olabe nga n'egundi naye afuuka mukwano gwo. No wonder you have compromised your Christianity. You don't need people. All you need is God. All you need is God. And let me announce to you, bw'onoofuna Katonda abantu bagenda kwereeta bokka. You're not gonna need to search and to seek and to look for anyone who's the face. Wetaaga mu nsi muno okunoonya face emu yokka. Wetaaga okunoonya face emu yokka. Wetaaga ya Katonda. Wetaaga face yani? Si kyabawulira abalokole. Face gye wetaaga face yani? Bw'onoozuula face ya Katonda, you know jifuna nobeera in touch naye, nobeera in touch with God, nobeera in contact with God, face z'abantu zigenda kwereeta zokka. Wulira obugalo buno bw'ekisiraamu obuli wano. Weetaaga maaso gaani? Weetaaga contact yaani? Weetaaga kuba mukwano gwani? Weetaaga kuzuula ani? Weetaaga business card yaani? Ez'abantu ne b'ozifuna nga Katonda tannakuviirayo zifuuka rubbish. Zonna tezikugasa. Ayakuwadde eggulo essimu. Ayakuwadde eggulo essimu n'ogiteeka namu omukubira ku 10 naga nti gwani toddangamu n'ogikubako n'okugijjako okuba bwanyiga bukana mugamba ssebe eggulo twabadde ffenna ku golf course naga toddangayo okummanyiira kuba tonnazuula Katonda. Bw'oba tonnazuula Katonda abantu ojja beeteekangako nga bwe bakwekutulako. Bw'onoozuula Katonda bagenda kwereeta bokka mu linnya erya Yesu. Nsobola okulira engalo ezisingako awo bannange? Ani gwe weetaaga okujjukira? Era onojjukiranga Mukama Katonda wo. Nze mbuuza, omujjukira? Omumanyi? Mwali mu pikicha? Wangi? Omulabanga part and partial? Omulabanga partner? Katonda omulabanga partner into your journey? Is God a partner into your journey? Is a partner in what you're doing? Is he in the picture? Do you remember? Do you consider him? Do you acknowledge him? Omumanyi? Kankubulire. Bw'oneerabira Katonda, Mukama yasuubiza bw'ati, bw'ona neerabiranga nange nja kwerabiranga abaana bo. Kati ekigambo baana kigazi nnyo, tategeeza bali biological bokka. Ategeeza achievements zo zonna zonna nga n'ebyenfuna byo mwebiri na buli kyogezaako okukola. Because whatever you're trying to do is your brain child. Okay? Notice children means a lot. Kiregeeza ebirowoozo byo n'ebirungi ne idea zonna z'olina. Bw'oba oyagala Katonda sigale ng'akujjukira, naawe sigala ng'omujjukira. Wali abampulira? Tosobola kugamba nti nzijjukira Katonda nga tojjukira ddi lwe wasembayo kuwa kimu kya 10. Ekimu eky'ekkumi kyateekebwawo si kugaggawaza Katonda, wabula kukwata attention yaffe okutuyamba okusigala nga tuli in remembrance with God, nga Katonda tusigadde tumujjukira buli achievement gy'otuukako wangi nga olinamu ekigamba singa tabadde ye mbadde situukawo wano. Kati ekyo tebakyogeza mimwa, bakyogeza bikolwa. Okikola otya? Ng'ogamba Mukama singa tobadde ggwe
mbadde sibifuna kansooke nkuseemu ekitiibwa nkuweezizo omugabo gwo gwe guno Mukama. Ngambye you cannot claim that you do remember the Lord your God when you don't remember when you last pay your tithe. Number one, akabonera akalaga nti kay Katonda ye wamwerabira dda kimu kya 10 kwe kitandikira. Ate kimu kubiraga nti olabika okyamujjukira nti nga tonnebaza abantu bonna, tonnebaza gwe wennyini nnyini, tonnebaza abaakuyambyeko, abaakutusaawa, abaakoze ki, bonna nga tonnaba consideringa God number one. Gw'osooka okwebaza ye Katondawo. Ngambye dya? Bw'otuuka nga mu buwanguzi bwonna, gw'osooka okwebaza oyo yabeera Katondawo. Otegere kye kitegeeza? Bw'oba osoose lubuto lwo, then your stomach is your God. And there are so many of that likes. There are so many. Nga Katonda aweruki? Buli watuuka gani Mukama katusooke tulye Mukama gw'ogira oleka. Sooke mpakira olubuto luno. Balya ne balya ne bya Katonda ne babiriiramu. Mulokole. All you need for your destiny is God. Therefore, keep God in the picture. Keep God in the picture. And never allow anyone, any situation to compromise the relationship you have with your God. Sikulimba at any cost. Neba abantu nga bazinga mikwano gyo bagambe bassebo ne bannyabo kukikwatagana ne Katonda. Nze ne Katonda tuli butoola. Sina bwe mulyamu lukwe kubanga abadde ye gwe tutambudde naye olugendo luno lwonna. Abadde ye. Wanji? Abadde ani? Buli wootuuka gamba nti abadde ye. Era bw'onoosigala ng'okyogera nti abadde ye, tolina nakyo walabye gy'ayagala okutuusa ewalala wangi nnyo. Okyalina gy'olaga wawanvu. Gy'olaga wakyali wawanvu. Ngambye gy'okyagenda wakyali wawanvu nnyo. Kati wanali mu kumonitalinga tolina nakyo walabye, tolina nakyo waafunye. Ne bw'awanga gy'oli nti oliko ofunye, tolina kyo waafunye. Kuba gy'akutwala wawanvu. Tayagala kutwalayo mulundi gumu, naye agezaako okumonitalinga behaviors zo, amonitalinga reaction, amonitalinga engeri gye weeyisa. Kubanga ate tayagala kuluuzinga. Nantera okumaliriza. Kansembyeyo awo wennyini we tuli. Part 2 eya scripture eyo. Era onojjukiranga Mukama Katondawo kubanga oyo yagaba obuyinza abantu okufuna obugagga. Kati abamu ku mmwe okumala ebbanga ddene mubadde temumanyi kubikwatagana n'okukulaakulanako. Buli lw'obadde ogende wa Katonda obadde osaba bugagga. Gye muli? Njagala kutereeza omutwe gukwateko ngwetereeza. Gye muli eyo? Gye muli eyo? Katonda tagaba bugagga. Agaba maanyi agaleeta obugagga. Wanji? Bw'ofuna obufunyi obugagga naye nga tolina maanyi gabuleeta buba bugenda kuggwako. Kuba n'amagezi oba tolina, n'abagezi baba bagenda bukutwalako. Toba na garanti ogenda kuwangala kyenkanawo. Toba na garanti. Obugagga kyanjawulo ku maanyi agaleeta obugagga. Abantu bonna abasika abagudde mu bintu bagandi gundi we yagwa mu bintu tebafuna maanyi galeeta bugagga, bafuna bugagga. They only get wealth. They don't get the empowerment. They don't get the anointing for wealth. Omuntu yenda bw'omuwa obugagga bw'oddira omuntu atalina mafuta ga bugagga olwaliro n'otikkula pickup y'ekkutiya za ssente n'ozimuteeka mu nnyumba ye muwe omwaka gumu aba yayavuwadde dda kubanga talina anointing for that wealth. Therefore, what you need is not wealth. You need the anointing to make wealth.
ekyo ekigambo ky'owulira kye baakozesa wano kino kyage nti yagaba obuyinza. Ey'oluzungu egamba it is he that gives power. Now that word power from the Greek language, which is actually the original language for the Bible, the word used here for power is called dunamis. Dunamis mu luzungu ye dynamite. Kyebayita dunamis ye dynamite. Ndoza dynamite abamanyi oluzungu ekyo kyo mukimanyi. Dynamite. Dynamite gemaanyi ge bakozesa okwasa olwazi. Mutera okulira ebibaluka bazita kwali kwalezi gye bayasiza amayinja. Mutera okulira ebyo ebibwatuka bateekamu ekintu kye bayita dynamite oba obuganga. Bateekamu olutambi lw'obuganga ne lubwatuka ne bakuba olwazi ne balwasaayasa kye bayita dynamite. Mu Luyonaani dunamis. That is the same word for power. Kyolaba kye bavunula mu Bayibuli y'Oluzungu, that it is he that gives power. Teeka eri mu Luyonaani, it is he that gives dunamis. Kyogere nkiwulire, it is he that gives dunamis. Mu Luzungu, it is he that gives dynamite. Yakuteekamu olutambi. Obwavu obukubaddemu ne bubaluuka ne busaasaana ne bugwa eri n'ogaggawala. Ayaya gamba nti amina. Ate nga amazima gali nti olutambi olwo olwetaaga. Kubanga maama obwavu nga bwabakeera ewammwe. Bwe wayonka mu mabeere wagenda okuzibula nga wena weetooloddwa bwavu. Buli kintu ekyali ewammwe nga bwavu. Bwavu nga bwe bukwaniriza. Naawe ujjukira ine ebintu by'otaalabako ewammwe. Ayalibadde nga seminti ewawaka nga busa bwe mumaala. Tampeko ezaali eza guliini maama ono taatawo ze yali yagula nga zaamala ne zisiiwuuka ne zifuuka za white. Bameka abalabako ku tampeko ez'engeri ng'eyiwaka nga mwagikuuta oluwawu eyali eya guliini neefuuka pinki oba white. Wagirabako? Kati awo manya nti ewammwe bwabakeera bwayanguwa okutuuka. Essefuliya nga zirimu pamba. Bameka abalaba ku ssefuliya mu maka ge wammwe zirimu pamba nga maama agezaako gizibikira mufumbe mubeewo. Ogijjukiddeyo essefuliya? Ekitanda kya kitaawo nga kyakkomerera. Kitanda nga kyaki? Bameka abalaba ku kitanda kyakkomerera mukono gwe njagala nga wakirabako ewaka ewammwe? Baakiraba abo. Kati naawe lowooza omwana wa waka taata, wulira, taata wabeerera ku kitanda kya kkomerera, abaana babeera ku ki? Baba ku ssubi. Ku ssubi. Baana baba ku ssubi. Baba b'ebikambugo. Embugo muzimanyi? Zino mwe bazinga abafu. Bannange obwavu butigomya. Ffenna ffeeka twebikkako ebikunta ebyo embuga ezo. Bikunta. Ate bikunta byakula bulala. Kwegamba baba bise ebikunta ate mufuka. Ate ebikunta tebiyoozebwa. Wabula mwanika byanike. Bye baba wanga bimyufu. Ne bifuuka kkalo bayangeri kyeyo. Daka bulawuni. Daka bulawuni. Okumanya obwavu butigomya. Nezigula ekikunta ekipya okukizaawo bakusabike ng'omufu omupya. Nazo ne zibula. Nembangera muli mu kikunta kyammwe ekikaddekadde babaduumira buduumizi. Owaaye gwe Kiganda mwayanisa ebikunta? Nedda maama. Ne mugenda ne mubyanika ne maama nga ne bye mwanika biringa miguwa. Miguwa guwa bwe giti. Ebikunta nga mulinga bali miguwa guwa. Sikulimba. Nga wakimanyiira
nti bw'oba ozuukuka wabeerawo dialogue, wabaawo okuteesa n'obuliri, muteesa n'essuuka, tewali kikuwa matula n'odduka mpozi ng'onoonya kufa. Ebikunta bijja kutega ofere bwereere. Bw'ogenda okuzuukuka kino kiba kyakwambadde mu bulaga eno, nakino nga kyakwambadde eno, nakino nga kati ogenda okuzuuka naawe osooka kugirooti n'ogirooti obeera nga Bruce Lee oba ono Spiderman ng'oweyambula byeyambule. Bakuyita nga tojja twakuyise yangu maama nzija naye nga gwomanyi kyoliko oli mu kuteesa na bikunta byeyambula. Ojjamu kino mu kugulu n'ojjamu kino mu mukono n'ova ku lutalo lw'ebikunta n'odda ku lutalo lw'essaati. Essaati nga nayo yafuuka muguwa. Saati muguwa gwomanyi bw'ojambala ate gweka nga gwogitegeera. Wangi essaati nga gwogitegeera. Kano kayita wano nakano ne kayita wano nakano gwomanyi wokateeka kano gwo ne mu kujambula bw'otyo yakuteesa nayo. Muteesa nayo. Ebyempale empale banyumya empale ng'ogijjawa. Empale yaki? Empale mu kyalo twabanga n'empale. Shia nammwe muduula empale yaki? Utambula ekyalo n'okimalako n'ova ewa Zeveriyo n'otuuka eri ewa Naalongo Matida nga wenna ogenda bugenzi oti. Olinga ali ku mucaka. Baana baduula ng'onyumya empale nga ani akuwa empale? Empale twazambalira ku myaka 10. Engatto ku myaka 15. Empale empanvu myaka 13 empanvu. Wano oyita ku kyalo nga ani afaayo? N'owagundi bwali ne neighbor wababe bali who cares? Olubuto nga lunene bweruti lulinga eŋŋoma kubanga mafuta mingi naye nga mulimu biwuka. Gamba neighbor akuline nti wabula obwavu bwabakeera ewammwe. Akalimbuulira obwavu obw'engeri ng'eyo Katonda abukusimbulamu atya n'ogaggawala ate n'endowooza n'egaggawala okuggyako ng'akutaddemu olutambi lulire tulabye lwe bayita dynamite ne lububa lulabe pa ne busammuka ne bugwa eri n'oyitawo n'ogaggawala. Nkwagaliza olutambi olwo mu linnya erya Yesu. Katonda akunteeremu olutambi. Gamba nti amiina. Now listen as I conclude. That word power is the same word for anointing. It's not just a mere power. It's not just a mere dynamite, but it's the same word for anointing. Mwebavunanga bajje ekigamba anointing, power. Kati ewali power gwebera nga ateekawo anointing olabe. It is he that gives you the anointing to acquire wealth. You need that anointing. I said you need that anointing. Let me tell you, Katonda bw'akuwa anointing okugaggawala n'ennume ezaala. Wangi? Katonda bw'akuwa anointing okugaggawala ojja ssente abalala we zaabalema. Otunda ebyalema abalala okutunda. Ogenda mu ggwanga gye batasuubira ssente gwe n'ozijjayo. Wangi? Yakobo, omusajja yeeteeka ku Yakobo bamuyitanga Labani. Saagala mulwako nnyo. Bamuyitanga Labani kojaawe. N'amugamba ozze okunkolera naye gwe ogenda kutwala nga za bujagijaagi. Nze boss nannyini kisibo ntwala za biwuuga. Bujaagi. It was a rare color. Nga kiringa omuntu bw'ona ogenda omukolera ogenze kulunda mbuzi ze n'agamba embuzi zange binazi zino amagoba ngenda kuwanga embuzi enezaalibwa nga ya bulawuni. Oyo aba yakuwadde. Aba akuwadde oyo. Aba tannakuwa. Embuzi eza bulawuni zibeera mmeka mu mbuzi 10. Ponnange tezirabika. Omanyi Yakobo kye yakola? Tiyakaayana na Labani. Yagenda bugenzi wa Katonda n'amugamba Mukama, I know that you are the one that anoints people to acquire wealth.
anoint me for wealth, anoint me. Mukama namuteekamu olutambi, bwe yamala namufukako amafuta go gaggawala, najja n'alyoka asongola obutinga bw'atunuliza embuzi z'omusajja ziba zinywa amazzi nga ziwaka, buli eyawakanga ng'ewaka bujaagi. Omusajja n'agamba gonzita namugamba nze kiki, namugamba ssebo embuzi zange ozikola ki? Buli ezaala bujaagi kiki? Namugamba nti I believe that God that anoints people to make a wealth. Yakobo Laban n'agamba nedda tukyuse ezabujagiza ezange. Namugamba ne bw'okyusa emirundi 8 tekikukolera. Ekyama tekiri mu bujagi, ekyama kiri mu mafuta agandiko. Ani awulira ngambeko nti amiina? Weetaaga amafuta ago gakutule. Ekisiraani kyewamwe kyajja kikugoberera, kikutuke, kikute, kikuveeko, naawe yambale ku mafuta g'abantu abagaggawala mu linnya erya Yesu. Come on, someone say amen. Now listen, that same word power is the same word for grace. That same word power is the same word for anointing. The word anointing is the same word for grace. It is He that gives you grace. Somebody say grace. Grace. My goodness, I wish you know what grace means. Grace kitegeze kisa eki omuntu bw'abeerako ekisa kya Mukama akola ebintu ne byewuunyisa abantu abalala. Kyogere nti ekisa, siwulira aga nti ekisa. Gwe gundi weetaaga ekisa, weetaaga ekisa kya Katonda. Ekisa kye kireeta ability. It enables you n'okola ebintu ebitajja mu buyigirize bwo, ebitajja mu influence yo, ebitajja mu exposure gy'oyina, ebintu ebitajja mu bugagga bwo, ebitajja. Wali yampulira? Grace ekusobozesa okukola ebintu ebitajja mu bye wasoma. Nangirire siwulira, nangirire. All you need is the grace of God. Grace will empower and enable someone who never went to school to employ graduates. Grace egenda kusobozesa ng'oli wa P3 P2 nga bakolewo bonna balina diguli. Wabeeraga nti grace yatoloozo yeetaga kunoonya ku kyalo kiddako w'engeri ng'eyo. Oyo bw'oba omunoonya otunula wano ku kituutu n'olaba ayambadde ettaayi n'omanya nti wamma ddala. Ekyo gyekiri. Ate nakulimba kati ku Kingdom TV nga tolina degree tokolawo. I don't need anything less than a degree. Ate tombuuza nti gwe oyina mmeka. Somebody say grace. It is Him that gives the grace. Gwe gundi weetaaga grace. Obadde mubusungu okumala ebbanga ddene wangi, obaddeko obusungu okumala ebbanga ddene, kati ekiseera kyo season yo eya grace ey'ekisa kya Katonda kikubwatukireko. Season yo yeetuuse mu linnya erya Yesu. Omukama bampeera omukisa.